kyabutuusa bwe ngenze mpuuza nnengera ekituufu twandibanga twasigaza linnya kyekiwadde n'ebbeetu buli omu ayagadde kati wadde mbaokweyita omuganda bwogeza n'omuwakanya nako gabaate bw'ava wabuuza bibuuzo ze omusajja yammerako jusi ng'atubuuza nti abaganda ekitwawula ki nabulwakya nziramu nno mwami omusajja n'ekivuddemu mbutte lugamba nanjagala okinzitire mmanye ekituufu naye ng'onziramu osaana kunywera otuwundira omuntu gw'oyita omuganda bwe tutajja kubuuza maaso abataka kibuuzo kikyo baana battu kiki kyotegese kinakutaasa
omuganda owaleero ky'obusooka kyakwesasira okulaba ng'ensonyi z'omu maaso twazinabamu kati ziri nkodo naddala abakyala empisa z'abakazi zaabagwamu dda ate ne bakopa bye batatuuse beetikka obugoye obw'obutundutundu obutattanira ddala obuganda bitundu by'omubiri ebifuga obukyala nabo bwakunnumba nga biri wabweru teryava ku bufumbo bwe kuba buteefu kozi bettanira nnyo wamalaaya basitamane mu mmere nga bagiwaata n'omwana gw'ayina n'akwata ekyo kitalo kitalo baana battu kitalo nnyo amawanga gatusunga kitalo baana battu kitalo nnyo abaganda twebamudde mugira omukyazanya naye ntuuso gambula obuganda nze n'amanya nga baggyeku kisinga lwabula w'enjawulo n'ekitiibwa ne kitufa obanga mwesiga nguzi yakunkujjirira z'okutunda obuganda nkyesittala bw'atakyali afubako nakubuusa mbugo akati buweeneeneraawo tebukyagasa kitiibwa ky'abaganda kiweebuuse lwa nsonga y'abikoppe ekutuwoomera temukyatendekaana baana bifa ku nnono oteeka obulombolombo okuluzingamya n'olulimi mwalufuula terukyanyuma ekkula ly'oluganda olwali eggero ndowooza yajja n'oluzungu okulutoogeza eyakumba n'oluganda ate sina kyokka abanyaga bingi kati tunuulira ennyambala bweri empisa n'obuka ebyo birwadde ddala so nga kitiibwa ky'abaganda webikuumibwa gyengudde ensalawo nze ngweteke enembalopeyo ng'atutte ddu era saabataka bwenja okubiwa okutuusa lemulitwala engasi mwaba obusolya munoonya amusiga kinyambe bwe ndibeera makima mwabaala mutwala obubaka nti obuganda bubuzeeko ayamba ŋŋambye saabataka bwenja okubiwa okutuusa lemulitwala engasi mwaba obusolya munoonya amusiga kinyambe bwe ndibeera makima mwabaala mutwala obubaka nti obuganda bubuzeeko ayamba nsigudde